Kati kilo wa Buganda Charles Peter Maiga Simul Pro wa Bukedo Luxus wa zensunga za Buganda Nidana Samuli ya kakota kumengo Gongero kuteke wa kumwanjo Maiga gaminde milondi menji Bukeda Kule mbede nyumu nsunga za Buganda Chinto ichiru njilalu ya mekua abantu kuige Mente benja ulo Abantu ya wadite pamanyi Bukede Wabula turu soma buli lunaku Era Mkakasa tuja kongero kuru soma Nze Chiemba saba, era bulijjonga chiemba saba. Bukedde, luongere nnyo kusoso waza ensonga ezikwata ku Ssaabasajja Kabaka n'Obwakabaka okutwaliza awamu. Mbeebaza nti nno olupapula mulutuusizza ku bantu ne lubeera nti lujjayo amawulire ag'enjawulo ne ku muntu owa bulijjo. Ekyo kirungi era mugende nakyo mu maaso n'eddagala egganda ndowooza nti Liyamba, abantu bangi okuyiga ebintu bitwa tumanyi ngate byesigamiziddwa ku buwangwa n'ennono zaffe. Kando gwawo kunako olw'okusooka mulungi kubaga omukogo na mwaguwaayo nga gukwata ku Buganda ekyo nkibeebaliza mukola bulungi era mugende mu maaso kye mbasaba okulaba nti ensonga zaffe eza Buganda muzisoosowaza. Nitabira munda nyeyo katikiro kusima bokede chidi ya lipote kwata kumapala za muli emunsi yona ya audit bureau of circulation is abc okufuluma nirangira bokede okufuluma muli olusinga okusimwa nokutuna mu Uganda a lipote ndaga nti bokede yatunda kopi emitwale 1358 nadirwa no vision zona ngaza vision group katikiro gotsinga ya muofisi okupulanga emengo mbozi enjawulo asibya bokuli olupapala luno okongera okuvunda ebigabo byoluzungu abize mu Luganda okusinga lwefulu byoluganda ye ngabisigade mu luzongo Luganda Mwe muandika mukwata ebigambo bingi n'ebyoluzungu ne mu biwandika mu Buganda. Hildermann agenda kukola launch ne mukiwandika mu Luganda. Lwaki Muganda agenda kutongoza naye ebigambo olulimi bye lwewola bibeera ebyo ebitaliyo n'akamu mu lulimi olunga ettaayi. Ttaayi kyaganda wala nga tulina kyoyinza kiyita ng'ekkooti ng'essaati. Asimi olubifananyi n'emitebe teke bamupapula okusinga ebyabitiisa nga telwesita z'abaana n'abakulu okulusoma ate n'ebifaananyi ebitiisa mwabijjamu mwabangamu ebifaananyi ebitiisa ennyo abantu ababetentesa emitwe naki kwegamba n'ebifaananyi ebyesittaza n'otya okutwala olupapula awaka njagala mbe n'olupapula nga nsobola okugutwala eka ne nduwa abaana ne balusoma nga tebalina nga siina kye neraliikirira ekyo mwakitereeza era nakyo tukibeebaliza ategeezezza nti nabo bakugenda maaso n'okwagira Bukedde kubanga naye akulembeza ensonga za Buganda wamu n'okutambulira ku mulamwa Herbert Kavuma yakusakidde guli eno ku lwa Bukedde TV1